Songa nkuru y'urwa rero yibwo yitunda cyane n'uturaba yimo cyangwa afite nga kwitirije kweyizayiza kugira amafuku yabuka nenga insonga bohoje tuno bidefe hakika ngeje tukwata mu bintu byose sibo byandira de Allah we kitibo yatunda natuteka mu bisi natuwa magezi natusukurumya Nadondo umuntu na mwaula na mwama kisi na kutekira. Yivaka na zukuka. Naduwa ulichimucho na chitu ya mbukwela o. Yewe unyati na darafi ya wakiriza. Kukumanga kukuse kisekewa. Mwari lutu waro ndibwa mkule mbeze. Mwariga na mzimu mkanso. Ndanga kine chitewe cha kisho visiramu. Kisha ili mganda mzimu mkanso. Wanuko ndikampala. Kuchingira nikifuna ngachembei kuchu kuchikuma kuchikwate burungi kuchirabirire kuchagale kuchisusu kuchivivi tenge kuchocha fe kuchukuzi sango mtu nga alimukuruwana kuchikakanya na iye mwatu mganda wawa na ganti na nini chikuwa ate ya chuevula norwecho kuchichamu kuhinaba kulembeze wa fe zenga kazi weruengo uruoza nandi vade mkulida antia muli singa wali wakaka nikitibwa kyange nga kabu singa bakulwa singa bayimana nga tebafuddeyo kuteekawo ekitiibwa kya kabu waabwe ani ayinza okukiteekawo olwaliro wulira abantu nga bali ku mufti wa Uganda ekitiibwa ekikulu ennyo ekisembayo musambwa mu Uganda ng'abantu bakikakanya nga basiraamu nga bawalimu nga bahaji bagenda ne kukaba neweewunya n'ogandi abasiraamu bono kayifata kumoni, giri kije bala mulamu, giri kije bala mulamu ensonga, nga balowooza nti kyambu siramu okukakanya omukulembeze kudala ya mufti kya kyambu siramu omuntu okwogera amafuukuule ebintu ebitalina mutwe n'amagulu. Kyewuunyisa n'owulira ng'oli alangirira nti dimemba wa jenasembule ate nga avumirira omukulembeze w'obusiraamu ng'atyoboola obusiraamu ye kennyini ate bw'agamba nti bw'akulembera. Twalayira wano yama okukola obusiraamu nga tuyama okuweereza obusiraamu tulayira oath of allegiance tulayira oath of secrecy ekitegeeza nti omuntu awuliranyizibwa awukkiriza naye ng'alina okukuuma ebyama by'obusiraamu alina okubeera ng'awa bakulembeze banne ekitiibwa ku levo gy'oliko ku levo w'oli naawe ekyo ky'oyagala bakukolere kama atadiini tugana tolowooza nti ng'oli mu kukakkanya banno okukakkanya mufti nti gogenda okubeera ne n'olwekyo baganda bange basiraamu bakubiriza ffe nga bakaabu nze nga kaabu w'Lwengo tolina n'omulundi n'ogumu woyinza kulowooza nti nze nyinza okuva ku mukulembeze w'obusiraamu nti nyinza okuva ku kitebe ky'obusiraamu nti nyinza okukubiriza abantu bange basiraamu bange era njagala okwebaza abasiraamu b'Lwengo nti bakaka mu mbeera eyo nawe giraba nyinza n'okuba nga abaduumira embeera eyo bava Lwengo naye abasiraamu b'Lwengo bakakamu bakakamu era toyinza kubiwulira Lwengo bo bamanyi nti omukulembeze waali ate allahumma maalika almulki allah ye kabaka wa bakabaka allah ye alonda abakulembeze eyo aya Qurani tugisoma naye ate naddala bawali mutagitwala nga nsonga tuuti mulka man tasha yaobu obufuzi yaobu obukulu yalonda obukulembeze gw'abayagadde watuizu man tasha watuzilu man tasha yasitula madaala yakakkanya kati ebyo mwattu tubyerabira oba lwaki abasiraamu dini yaffe tugifuddeeko kugifaako omuntu
bwaluwoza nti ye bwakya kumakya n'afuna obutakkanya ne munne, bwafuna obusungu, bwalaba webitatambudde bulungi, tetuyinza gamba nti ebintu bitambula bulungi kubanga naawe waka olaba olina famire wawasa omukyala naye famire biyinza obutatambula bulungi singa tugenze ne tubagamba ab'ewaka nti taata abayisa atya, abawola atya ebyokulya, abalabirira atya, bayinza okuba nabo nga balina ebyemulugunya ku ggwe. Lwaki olowooza nti omuntu ffe ng'abakulembeze tetuli bamaasumini, tetuli bamalayika, oyinza okuba awo ebitatambudde bulungi naye tukola tutya okutereeza ebitatambudde bulungi? Tuwa ne twetuga, tulaluka ne tukuba ne tugwa eddalu ne tukuba amayinja? La abadani. Allah ayina bw'atulagira mu Qur'an mpaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ayina bwe yatuyigiriza tukola tutya. Constitution yaffe bakadde baffe gye baatukolera mu 72 ne tugikola mu ennaku zino zennyini twali wano ku kitebe, bakadde baffe baatambula Uganda yonna ne tukola amendments ennungi, tetunaba na kutestingako, zibadde tezinaba na kutandika. Bakyakola nteekateeka amendments ezo ze twakola zigenda kukola tutya okubanga zirongoosa mu ebyo bye tubadde tulowooza nti zibiteredde bulungi, ate abantu kaseera ke kamu ne bavaayo mu dakiika budakiika nga ne constitution tetuna testinga kwa amendment ezo ezaakoleddwa mu kabanga katono nnyo ka myezi bwezi, ate ne baba nga bali mu kutyoboola constitution. N'olwekyo Baganda bange, omusajja agamba seed grows with no sound. Ensigo bw'ebeemera tereekaana. Tunula ku mufene oguli awo mu lujalo, tunula ku muyembe olabe a seed grows with no sound. Omuyembe ogwo oba omufene bwe guba mukula tosobola kuwulira ddoboozi, newankubadde oli kumpi nyaawo awo nga gumera tosobola kuwulira ddoboozi. Gukula omuti ne gugejja ne gubalako n'ebifene n'otandika okulya mu kasiise, naye destruction make noise, ebyonoonese bireekaana. Basiraamu tuleekaana nnyo, but creation is silence. Bw'oba oyagala okulaba ebintu ebirungi genda waka mu famire kasirise, bw'oba oweerera abaana kasirise, bw'oba okola development kasirise. Bannayi basiraamu tuleekaana nnyo unnecessary ebintu ebitalina makulu, ng'owulira nga baleekaana nti ku social media tuliwa, naye nga tweswaza ffe kennyini ne tuswaza n'eddiini ya Allah ekitiibwa, lwakuba ye Allah yeeyama okukuuma eddiini ye, naye nga tukoze bubi era tukimanyi. Buli omu agenda mu ntaana ye era Allah ajja kubuuza omuntu butya bwe yawangaala mu nsi biki bye yakola. N'olwekyo nze njagala okubakakasa nti nga kadhi Lwengo, nze sisobola kuva ku mukulembeze ebbanga lyamala nga waali, ebbanga lyamala nga ye mukulembeze waffe, sisobola kuva ku kitebe kya Busiraamu ekyo Allah kye yatuwa nga kye kitugatta nti ate mbirala, kubanga mmanyi procedure, mmanyi process eyitibwamu ne bwe muba mwagadde okukyusaamu mukole sisitimu nga bw'egamba. Nawuliddeko ku impeachment niyo mu constitution mweri, ndi muyizi mweri, abagyagala bandibadde balina okukozesa sisitimu ennungi ne basaba impeachment, ne bawandiikira sekuritale general, ne bawandiikira kiyamaani olw'okuba balina gwe baagala okuggyamu obwesige, kubanga constitution ye kibawa bulungi, amateeka gakibawa. Naye tuyinza kuŋŋamba nti kkooti ez'ensi dduniya ti ate kkooti yatulagidde ti ate mugende mutuule, ti ate mutuule mu kifo ekiri nnyuto, ti ate agenda okubiriza olukiiko ali nnyuto, ate olwo constitution twakola yaki era ne tugiwandiisa ne mu mateeka g'eggwanga lino erya Uganda ne kifuuka ekiwandiiko ekitongole. Kakati olwo twakola kyaki bwe kiba nga tekisobola kutukolera ng'abasiraamu?